yoba yali bali baluddawa yadde mu byajjo soko jimpeeko nina gunje njagala tuwulirize bulungi jendo Natulide embeera yonna bweri ate akayima kapalaso bulyo kanyumira naye nga tube tugatta amaanyi tuba b'amaanyi nnyo tuba bakitala actually akapalaso nkwebaza okunzikiriza okutula mu kayimba ako okateekako omuzigo ogwo bakwano bali tuli video shoot ya Bega ne mukwano gwange muganda wange muyimbi wange palaso muganda n'abala bajje tuyimbe omukisa gwange twazimba ennyumba okutali kipange ekipange okimanyi tekuli kisaakaate ffe twagala okukolagana na buli yagala okukolagana so kakati si kyaba mayanja bokka ffe twasalawo tulwanira emiziko e Uganda tumweyimirire oba tufuna oba tetufuna mwanadamu yeefula nnyo omugezi kiwandi bakanika n'emitima gy'abantu baatekawo ne buddole batasobwogeza bateesewo embeera ndekawaawo nga we wali awo tatuzeewo wali ku squeeze squeeze agireke tena kyonyongera ku squeeze teba squeeze ba squeeze kakati twali twakoma ku kiss Chameleone alina emyaka emeka Chameleone talinga mwana mwesatu 40s ali 40s mu basajja abo abasatu Bebe yasinga obukulu Chameleone naddako Bobi Wine naddako si bwe kiri era kwa politician baga Bobi Wine yasinga obukulu ne nalaba oli gwe batwala yali gundi we Kampala RDC we Kampala who do say nako ku Twitter ngagamba yali amushingira birthday n'agamba naye empapula tuzimanye emyaka wagisala oli mwana mu 7 kale tutwale nti Chameleone Bobi Wine yasinga Bebe Chameleone ye muto Chameleone ye muto naye singa okwata ebifaananyi by'abasatu abali mukulu kati Milikwezi looks older babo batuwadde obalaba bonna nga bambi nedda funayo nga ali mu suuti muliyimbye kino abadde ayogera we all straining bali mu suuti tekikuleetera kwereega bitya Chameleone nga mukulu Bobi Wine katubale kye mwagala Chameleone asigala ye mukulu Bobi Wine naddako Bebe kulu nga ye kito according to this picture ku kifaananyi kukifaananyi Chameleone is older Bebe kulu naddako Bobi Wine abeera omuto vambigyemu omukwano sini mukwano no look tunula muno mu dreads za sali njogera mazima ensonga yo ni understand alina mu distress bya what I am saying nti olaba Bobi Wine singa ali achayina bi dreads bye biri yandi badda looking older than Sally era Sally nasalako enviri he would look younger than Bobi Wine olaba bitamatama ya Bebe kulu ebyo byabavubuka ate kati nasalako enviri abeera baby nnyo kati agaviri ganago gamukuza agalasi kati ekimakinga to me ekimakinga Bobi Wine to look younger now what to say debate eno muntu ayinza okugamba akimuleta debate ina makulu twakava mu Valentine nsaba mpulirizibwe bulungi omusajja bw'okula tuba n'emize gyaffe ekitagenda tuvaako naye mulimu gw'abakyala baffe okutuprotectinga n'emize gyaffe ne tusigala nga tulabika nga tukola ki mwe mulabika ne image ennungi Bebe kulu oyo gw'olaba ayinza okuba nga alina naye ebibye nezuwe na making sure nti Bebe kulu asigala nga alabika nga Bebe kulu bw'akola ki ne Bobi Wine bw'atyo wali nti alina supervising obulamu bwe ye babi oba ntegeera abantu bano ababiri Bebe kulu ne Bobi Wine balina kye bakkiriza tuyinza okuba tuli ba star tuyinza okuba tuli b'amaanyi naye twakkiriza nti bakyala baffe ye Zuwena ye babi era w'obasanga ababiri abo nga boogera ku bakyala baabwe olaba nti omusajja oyo Bobi Wine wa kavimbo njagala Katonda amukuweemu ng'ayogera ku babi ojja kulowooza nti boogera ku Queen wa Bungereza ali mu nnyumba emagere oba mwebali noba twandigenze ne babi n'omubuuzaako naye ng'olaba omubiri ng'ovudde ku kyayogera Mukama naye ng'omubiri gukulaga nti bw'ayogera ku babi oba otegeera
Bebe kuru mwamala ko ntwali ku papo party kambalete ku mukyala for the very first time ababuuzeeko abantu batandika no kikola mu jokes Bebe kuru zuwe oba zuwena wale bataliiwo Bebe kuru agenda kubali ekintu ekyo bye bakola bina confidence gye biwa abakyala omanyi mu bulamu pafinga bwoli awo ne boona akola tojja kufumbirwa kibagamba mmese ne bwegeje tibaki yakapa nate munange ekyewunyisa ate obufumbo kikyukamu ate omala otuuka mu bufumbo ate abakazi they take over that taking over ikuba kuwuddisa kulaga mukyala nti munange nze nawanise nakkiriza kyovala nti osanga omusajja n'omugamba amadde njagala kujjako wonaga akamala okwogerako ne mukyala wange omukazi bw'akiwulira ng'oli mu ddiro gamba akamala okwogerako ne mukyala wange ng'ali mu kisenge ng'avimbaga kati wana nti nze nfuga era naye ng'atula ng'alinda ojja obeeko ky'omugamba ekyo kikuyamba enkyane bw'onoomesinga muli amanyi she holds power kikuyamba okuprotectinga ng'omusajja nti woba olina by'okozesa ye afuba kulaba ng'akufunira bisupu oba ontegeera n'osigala ng'olabika olabika bulungi with your weaknesses oba n'obukiibo actually muno kyenjigamu is okubeera ne amaanyi samaanyi ag'okkuba the powers si kukozesa ate energy oyinza okukwata ebyokulwanyisa byolina byonna n'obissa wansi n'oleka opponent wo n'awininga but yo okuwininga gwafunamu kati obwe bufumbo wakiri kireese Chameleone bale bayawukana ne Daniela nojja kusanga ng'ekyabaawula yaffe yeringa okusala endalinga eri Daniela okusugwanya kati nange maama Abba maama w'abaana maama waffe waka and it is affecting Chameleone. Olaba bannange zakambabulireko mweno life yaffe yokuba nti tetunnabafumbirwa we even surrender to maids yalabirira abaana yalongose waka gogendo gamande mfumbira yakatogondetere mu kisenge kola boti powers ze waka zonna nozimukwasa maid gogendo kyuse chanali nozimukwasa mucho awuliranga muli she's part of the family mukyawuliranga ne bwaba yasizze endabirwamu alinga yasizze yiye takyalina bino nti nogenda mu bogole mugala kyasizze endabirwamu yangaga yamanyi nebirabirwamu bye just surrendering to the maid so Mayanja family taata ni mama mukyaliwo omutali mu mubaddewo mama wa Chameleone si mukazi mwangu taata wa Chameleone si mukazi si musajja muki ne babaddewo okumala ebbanga ate bonna bakyetaaga simanyi naye mu mwino mulaga kuba Daniel ekiyinza okubanga kyekyamugjawo nti ono akyali star osobola osigala ng'oli star wabweru nesi mu family kubanga bw'oba tunulira ababiri awo Chameleone tetukyalinawo olaba n'omwana agegenya Chameleone gendo kati Chameleone yalwana kwenkana oli junior Chameleone I remember ka video like nali njogerako Chameleone wabadde akolera gundi za gwanga mujje waliwo akalenzi aka rapping yali ne Wizo ekyo kifaananyi kya trending nnyo and it was not nice at all. It was not a picture for stars and kyemmanyi kyendowooza I don't know how true it is but Chameleone ne Daniel baleka tebannaba ku divorcinga nga baayawukana mu mukwano naye nga divorce tena so ekitegeeza anything can happen mu bulungi ekisoboka muwole emyaka gy'otuukamu omusajja ng'ewakati oyogera naye ng'ebigambo obirina n'owulira ne baboggolera ono gwe nodda ku simyo n'onyiga n'ogamba mukazi wewe nomuleke naye nga olina agenda okuwa kasuku alina agenda okukolezaako oyo tebamutambula muleke amala okukakkana also n'obeereyo ng'olina you're about to mess up you have someone going oswaza you come back to your terms so ekisoboka mukikole but Chameleone gwe tulina ate nga ye muto mu byaddala something is wrong ate nga kiva mu family olutambula mu ba celebrities